Kaya na tete mukampala ifurumiza ripoti entonotono go ikwata ku kabenje akagudde kabusu mugombola yirubaga mukampala ne kakasanti abantu batano bibaluguzemo obulamu na abalala musanvu bakyali ku bitanda bapocha abafudde kuliko na subuga Florence ngona abadasa abazibwa ku boda boda omulala ategere kisekeria senfuma omulala yesema tajiradi semeyi ndondo nomulala tanategere kikamanya Echa lero moto kachika cha Isuzu Elefu namba UBH 3221T ebadde evugibwa semba cha Jiradi emulemeredde n'ajikuba ekigwo. Polisi ebidduka inatete egamba nti abafudde kuliko abaami 4 songa pikipiki 5 ez'ekika kya Bajaj Boxa n'akagaali aka sport bike ebyonooneddwa. Polisi egamba nti ku bantu 7 abadduziddwa mu malwaliro, 5 basajja ate abakazi bali 2 era emirambo gy'abafudde gitwaliddwa mu ggwanika lya KCCA nga n'okunoonyereza ku kyavuddeko akabenje kano bwe kugenda mu maaso. Baabalumiziddwa bajjanjabirwa mu ddwaliro ekkulu ery'e Mulago gye badduziddwa. Ayogerera polisi ebidduka mu ggwanga Farida Nampima agambye nti motoka eyemeredde omugoba waayo kwe kukola akabenje kano. Polisi ya feyena tete olwaleero kumacha ennaku z'omwezi 2 omwezi ogw'ekumi omwaka 2022 ewandisiza akabenje akafiriddemu abantu nga kano akabenje kabaddemu emmotoka emu ne pikipiki 5 n'akagaali. Bino bibaddewo 7:15 ez'okumacha ku nkulungo y'e Kabuusu awo mu Lubaga Division. Motoka namba UBH 3221T Isuzu Elf ebadde evugibwa omwami omwamanyibwa nga Semba kya Gerard ne pikipiki 5. Kyaddaaki mutandisi wa Speenahbeach Entebbe John Asiimwe asenguddwa ku kiragiro kya kkooti ne poliisi ya Uganda oluvannyuma lw'okulema okusasula ensimbi ez'okupangisa ebbanga lya myaka 2. Omusasi waffe George William Kakooza katuwa ebisingawo. Okusinziira ku kiragiro kya kkooti n'ebbaluwa okuva mu poliisi ya Uganda bibadde biragira abakulembeze awamu ne poliisi edumira ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe okuyambako aba Panyolo Beach okuggyamu omupangisa John Asiimwe eyali yapangisa ekifo kino ebbanga lya myaka 5 kyokka n'alemerwa okusasula ssente z'obupangisa za myaka 2 ng'ekiragiro kino kyali kimulagira aveemu mu nnambiro kyokka n'alemeramo ne watuka n'okuba olutalo wakati waba kanyama sabiti ewedde chokanga naba mauli yete lwaba taliza. Encha ya lero polisi okusawe chenyonyi Entebbe edumirwa Superintendent of Police Chitata Adam ngabali wamu naba kulembeze bekyalo kino abakulembeddwa mu Entebbe wa LC soka kuchalo bugonga Steven Sebugwao omulimu guno olukomekerezeddwa munnamateeka Kenneth Paul Kakande okuva mba Alaka Company Advocates ngono ya wolereza Panelo Beach ne Entebbe Steven Sebugwao batutegeza nti embeera tebadde nyangu ni wakubaddenga bamaliriza bawangudde. Walero waliwo ebintu ebitono tuno ebyali bisigaddemu batukubidde simu ne bagabagala kubinona abaali abapangisa mu kifo kino era ababinonye babitutte tewakyali yadde akajiiko ebyasigalawo nayo babijjemu biri bweru walukomera wabana babayagalidde wonna bajja kujja babinone batwale ebintu byabwe tetubalina ku buzibu kakati nga kkooti bwe yalagidde nanyini kifo yakirimu era akituddemu era agenda kikozesa nga tewaliwo amutaataganya yenna. Enebadde nga Speenahbeach enkadde katebi under new management waliwo obukulembeze bupya naye obukulembeze bwe bukyuka mumanyi buli kintu kikyuka mbaddewo oluvannyuma lw'okubateekako akazito ne kabayitirirako nga tuyita mu mateeka era ebintu byabwe babijjeemu ate mu mangu ddala tugera kiteekateeka kiddemu okkola tuddemu tukyakaze Banayuganda ku CBS FM ey'obujjajja nze George William Kakooza Entebbe. Government inatekomeza oba na Uganda balala 12 abali bagenda mu United Arab Emirates okukuba ekyeyo kyokka emirimu abamu ne babulwa emirimu ne batuuka n'okusula ku nguudo. Bano batuuse ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe olwaliro okusawa nga nyeezo okunkya era mbakomezeddwawo 40 bavudde mu Saudi Arabia ate 8 bajjiddwa mu Dubai. Eteekateeka eno yasooka kulangirirwa omukulembeze wa National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine era okuyita mu kibiina kye ekya NUP balina abantu bakomezaawo bangi okuva mu nsi ezabuwalabu.
wabula oluvannyuma government ya Uganda yingira nayo mu nsonga eno era abantu 15 bakomezedwawo Speenahbeach yewedde newankubadde nga wazzeewo okuwanyisikanya ebigambo wakati wa government ne bannakibiina kye NUP nga buli ludda lugamba nti lwe lwawoma omutwe mu nteekateeka eno. Mubamu kubakomye olwaliro mwe mubadde n'ekyotalimye Agnes Joani omuwala yalabikira mu katambi akasaasaanira emikutu emigatta bantu nga alajana nti gye yatwalibwa mu Saudi Arabia okukuba ekyeyo bakama abe balinga abagala okumuggyamu ebitundu by'ebyomunda olw'engeri gye baali bamuyisaamu ne batuuka n'okumutwala mu ddwaliro ate nga si mulwadde. Bino byogeddwa omuwandiisi wa pulezidenti avunaanyizibwa ku nsonga za Bannayuganda abali ebweru w'eggwanga ambasada Abi Walusimbi ku ofiisi ya pulezidenti mu Kampala mu nsisinkano n'abooluganda lwa kyotalimye Agnes Joani n'ategeeza nti bakyayongera okuzza Bannayuganda abalala era bonna abali mu nsi ez'ebweru naddala mu kyondo kya Buwalabu abaagala okudda ku butaka baakukomezebwawo. Ye yaliko minister w'abaana n'abavubuka kakano mwabuzi wa presidenti ku by'abaana w'ekitiibwa Florence Nakiwala Kiyingi asabye abagenda okukola okuyita mu makubo amatuufu beewala okufuna obuzibu obufaanana butyo. Amyuka ssenkulu w'ekitongole ekigatta kampuni ezitwala abantu ebweru ekya UERA Haji Ibrahim Bogere yebazizza gavumenti ya Uganda olw'okubakwatirako ne basobola okuzza kyotalimye Agnes ne Bannayuganda abalala. Bakansala abaali bakiika ku disitulikiti y'e Kalungu mu kisanja ekiwedde basatira olwa lipoota yasaabalirizwa ebitabo bya gavumenti ebaani senti beepe n'okuwa omusolo. Omusasi waffe Nsubuga Musa Faruka atuwa ebisingawo. Bakansala bano basinzidde kwa Icon City mu kibuga Lukaya mu lukiiko olutegekeddwa ekitongole ekirondoola obukenuzi n'obulyake ki Anti-Corruption Coalition Uganda ne National Democratic Institute abakulembeze mu district eneye Kalungu n'abakozi ba government mwe babaweredde ripoti eya Auditor General erage engeri district ye Kalungu gye yakolamu mu mwaka gw'ebyensimbi ogwa 2022 mugumu nga ripoti eno eraze nti mu mwaka gw'ebyensimbi ogwo bakansala ku lukiiko lwa district ye Kalungu abaliwo mu kiseera ekyo beepe n'okuwa omusolo kyokka kino kitabudde abakiise bano ne bava mu mbeera era bano nga bakulembeddwa musega wa James akiikirira abaliko obulemu saako Kalyango Charles Mwanje ow'abakozi ne Nanyanza Irene Mwebe kansala akiikirira ekibuga ky'Erukaya ku lukiiko lwa district ye Kalungu bategeezezza nti district yabajjangako omusolo gwa bitundu 3/10 bwe bato ne bagamba nti tebajja kukkiriza kubasibira bwereere bwe bato bakansala bano batadde district kuninga ebarage omusoro gwe yabajjangako gye gwalaga twagala ajje atukakasi senate okusinza ku kino kye tulina eno matter of public concern tojja kugamba musajja wange yagera rawu mulanga wangu wakalunga kanani ogera omugambi nti asisa okusa tuli emilioni 10 oyenga obasatu nzo lutwa mjetu tandika huko okusavinga kanani yabire safe muga musajja kidaka kumeonga ina amani. Mu mwaka ogwo kitegerekese nti district ye Kalungu yazzaayo obukadde bw'ensimbi 16 nga zino teyazikozesa ate mu byenjigiriza alipoota eraze nti mu kuzimba essomero erya Lukaya City Secondary School ng'ennaku z'omwezi 16 December 2021 olunaku olwe lwatuukiranga ebimu ku birina okubeera mu ssomero lino tebiriimu kyokka amyuka akulira abakozi ba gavumenti mu kitundu kino eky'e Kalungu Musoke Fred ategeezezza nti obuzibu bwava ku muggalo ogwaleetebwawo ekirwadde COVID-19. Webali Nsubuga Musa Faru. Omubaka wa gavumenti mu disitulikiti y'e Bakomezedwawo Jenny Francis Kagaibanda alabudde abakozi ba gavumenti kugombolola okukomya okuyingiza ebyobufuzi mu nteekateeka za gavumenti ezenkulaakulana. Omusasi waffe Mubaraka Sebufu Junior bino yabirina. Ekyo kiddiridde ensisinkano bbiri RD Soyo ze yayise okusinkanirako abakulembeze b'amagombolola okuli eggombolola ya Butenga Lulo, Butenga Town Council ne Kibinge. Okwongera okwekuba mu ttooki n'okubanguka mu nteekateeka ya gavumenti eya Parish Development Model kyokka ebutenga kimubuuseeko bw'asanze nga ku bassentebe b'ebyalo abali eyo mu nkaaga waliwo bassentebe nga 20 bokka ng'ate bassentebe abo kusingako bassentebe b'NRM ab'ebyalo agambye nti ye tannayita ku nsisinkano ya NRM yayise nsisinkano y'abakulembeze bonna era bwatyo n'anenya nnyo ow'eggombolola okusosola mu bakulembeze bwatyo n'amulagira awandiika alipoota entongole ku ggombolola ye ate addemu ayite olukiiko olulala. Era gwe obadde olina okuwandiika alipooti n'ogiwa mmeeyo anaagisoma ne mmanya nti eggombolola y'Obutenga esalagana n'ekibinge esalagana n'emasaka mu ripooti yo olina okubeeramu ne basente b'erusiwa nzibo nango bamanyi olina okubeeramu n'abakozi nina abakozi 10 ono yakola kino
kakati bo wali jisomye ekifana nyicha abakulu bane betwaise kiba kimaze okuvayo ngobudde buki bukyazi webali mubaraka sebufu junior banafenecho gemauli dage sawe no tunadinganida